Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Omusajja bulijjo muwa ssente mu kibanja mpola ng'asonda poloti ennungi naye ngenza okutuuka nga woofiisi bulijjo wenteeka ssente baavaawo nadda essimu tebazikwata kyokka nga n'ebyentambula byakaweerega ebiseera bya kovidi yenga ndabye gwe baakubye naye lwaki weesiga abafere lwaki tewanneebuuzaako ne nkulagirira ba praise nze be bannyamba nze ndyokke Praise Property Consultants Uganda Limited bagula n'okutunda ettaka kosa n'amayumba bapunta ettaka ne bakwanguyiza okufuna ekyapa bazimba amayumba kosa n'okuba plan ne architectural design balina ploti enteeketeeke wonna w'ogyetaaze ate ku byapa ebya private Miloland n'ebibanja ku ttaka lya Kabaka era bakkiriza ekibanja mpola basange Wandegeya mu katale ka KCCA Southern Wing leve y'okusatu lumu 128 oba ku ssimu 0706 147 06 ne 0783 821 918. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwaliye topic kiji wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yina goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bitu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tu yakedde ku macha baga nti nsitudde tu naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting at topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk.
Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Well, makulisayo mu weekend munange kansubire yatambudde bulungi kube yatambulidde obubi banange munange si mawulire si malungi naye ate twongere okubanga tuguma mukama katonda yawa atera yajja mbaniriza the voltage program joli mukulaba mu kaseera kano amanya nze omumbejjaliwe Delirian era nga tugenda kuba tugayagaya mu nsonga nga bwe zitambudde mu ggwanga lino erya Uganda munange mbebaza mwenna abatwekumiddeko abakatweyungako nammwe abakomentinga abasharinga abalikinga thank you very much olunaku lwa Monday ennaku z'omwezi ziri 13 omwezi tuli mu gwa mwenda omwaka 2021 era nga kano ke kadde akalagaane aka program yo emanyiddwa nga voltage kano gaba mu masanyalaze gennyini era nga temusanidde kubeera nga mugisibwa bakubanga gwe mulundi gw'ogusoza okutulaba enyongera okutegeeza nti tetuliko mainstream media wabula tuli live ku Facebook page yaffe era nga eno The Alternative Uganda kusobola okubeera nga ate munange otufuna osobola okuba nga otufuna ku Alternative Uganda n'ogenda mu maaso no likinga no following ate nonyiga ne alarm button yetu tubeera live gwomu kubasooka okumanya nti tuli live ate era naawe nobeera kitundu ku programu eyo so nkwaniriza era nga nkutegeeza nti ku YouTube tuli The Alternative Uganda egenda subscribing ku channel yaffe ku Twitter tuli The Alternative Uganda ate nga ku Instagram tuli The Alternative Uganda jemikutu kusobola okubeera nga ate munange otufunira naawe nobeera nga munange oyongera okunyumirwa programs zaffe enganzi zetuyina Mighty Drive, Snaptalk, Lisoli omukulu ne voltage yennyini so ne programs endala nomunange zikyajja zigenda kuba zijja maaso kaawo naye nga nyongera okubategeeza mwenna abatulaba nti munange temujjanga okwo kyemukola kyamaanyi tukisiima mwebale nnyo mwebalire ddala gwe eyefiiriza data kukadde kano nga data wakwezooba naye nti osika eno nosika eno nolaba nti ofuna data ate naawe nosobola okuba nga omuwaayo nogamba kandabe shows ezibeera ku Alternative Uganda Facebook page munange kyokola kyamaanyi munange olwaleero nkutegeeza nti tugenda kuba tukutunuulira abanga tukubaganya ebirowoozo ku mulamwa ogutegeeza nti the cost of democracy in Africa munange democracy mu Africa ensonga yafuuka nsonga nkulu nti mawanga agamu democracy ayogerwako naye ate tateekebwa mu nkola wiiki ewedde tubirabye ebyaliwo mu ggwanga erya Guinea Conakry munanga ate yali omukulembeze w'eggwanga abajjasi bwe bajja munanga ate ne bamuwamba obuyinza ne babumugjako n'asigala nga takyali mukulembeze nga amagye geddiza ebintu bino nno bizze bibaawo twakirabako mu Zimbabwe so twebuuza kino yefuuse trend kati nti munange amagye ganaawambanga buwambi buyinza omukulembeze w'eggwanga erya Uganda yavaayo naye n'avumirira ekikolwa kino ekyakolebwa so bye tulina olwaleero bye tugenda okuba nga tukubaganyako ebirowoozo nkutegeeza tuulakalira funa essimu yo naawe atwe oyinvitinga abalala basobole okubeera nga nabo bajja okubaganya ebirowoozo ku mulamwa guno gwennyini nkutegeeza nti Praise Property Consultants Uganda bakugamba nti bwayagala okugula ettaka mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo balina plots futi 5 ku buli 100 munange osobola okuba nga obatuukirira ne babeera nga bakukolako balina plots mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo Nansana balina Matuga balina ku Ntebe Road balina Ekawuku balina
ebujuuko n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo ate naawe genda obe nga ate obatuukirira ofisi zaabwe ziri Wandegera Katale room number 1028 wosobola okubasanga South Wing ku katale ka KCCA Wandegera wosobola okuba nga ate obafuna oba osobola okuba nga bakubira ku namba zaabwe ez'essimu 0706 147-006 oba 0783821918 zenamba zosobola okuba nga ate obafunirako. Nita's Jewelry eri gwayagala ebyokwewunda bukomo oyagala earrings oyagala anklets oyagala byakwewunda byabakyala nawe omuvubuka ayagala obukomo bw'okumukono ng'oli muwala oba oli mulenzi mutuukirire nno munnange ku namba ey'essimu eri 0751963993 0751963993 oyo ye Nita's Jewelry abeere nga naawe akukolako mu ngeri emu oba endala gwali mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo munnange deliveries azikola so munnange mweyune ate oberenga okulwako omu ku bagenyi nno betulina mu studio eziyatwegaseeko dda sigenda kukulwisayo kansooke nkutwala ebukolokolo ate abuuze kuba tulaba then tutandike show yaffe mu butongole tusanyusa okulaba ssebo nange okubasanga mwebale kwekuumirayo n'okuba nti musobodde okuteekawo omulamu ogumanyisa eggwanga ki ebikolebwa ekyetambula n'eggwanga lyaffe kuba nti lisobola okutambula bulungi nebigenda mu maaso nga abantu batambula n'okumanya neneebaza ne puroguramu yaffe eno omutesitesi waayo n'abalala ninga wugiddukanya olaba nti buli lunaku mwongera otukyusizaamu netuteekamu ebinono ebituufu olaba nti puroguramu yaffe etambula bulungi. Nja kwebazaako abantu abatwekuumiddeko okuva tutandikira okutuusa tukoma ate nga bunaku babeera naffe n'oteekako embizo nosobola okubeerawo nga otulaba ate mwatu n'obeeramu era n'owabula sinaki n'olikinga ate n'okomentinga ebintu ebyo nno bunaye tebikoleka nammwe tubebazaako ak'ensoso mulimu okuba nti tosobola kumensioninga muntu kinoomu naye tubeebaliza nnyo nnyini ddala. Then nja kusookera ddala okwonjula gyetinga King Oyo yatuuse ku bagiyita coronation eya 26 myaka 6 ng'atudde ku ntebe. Yes 26 kati yeebale nnyo okutambuza ab'etoola eyo ate mufu bwe bumu n'ekyabazinga wa Busoga naye olunaku olwaleero lwe yatuusibwa ku Namulondo y'Ebusoga oba bagiyita batya? Mwami Mukose yali tuyambyeko tunnyonnyola. Yatuuzibwako leero ku Namulondo y'Ebusoga bali batuuzibwako nga 12 owaffe owaawo n'atuuzibwako nga 13 w'Ebusoga. So nammwe tujja kubeebaza tujja kubasanyukirako era tusanyukira wamu nammwe okulaba nti ebintu ebyo musobodde okutembeeta abantu bammwe nga tewali ntalo nga tewali kulwana ate nga mubategeeza kiki ekisaana okukolebwa kiki ekitambula mu bantu bammwe basubjekti bammwe bemuli nabo bemukulembera okulaba nti bagoberera ennono obuwangwa n'okuba nti teboonooneka ku mulembe guno ogwa Kyabazinga n'omulembe guno ogwa King Oyo ne mugana omulembe omutebi. So tujja kubeebalizaako nammwe then nja kusaasirako nnyo kino twakikola dda nja kusaasirako nnyo kubanga omukulu BMK bamuzise olunaku olweggulo naye ekitalo nnyo twafiiddwako omuntu abadde ogwenyo oba naye bw'osomako profile y'omwami oyo ekyamazima kikwegombesa okubeera polite mu society kuba ebintu bingi byalese naye nga tosobola bimuwa wotuuka nga ogenda ku Africana n'omusanga ng'ali mu luggya oyinza obutamanya omubuuza n'omubuuza n'ogamba ssebo mbadde njagalako omukulu oyinza obutamanya nti ye boss n'akubuuza ogenzeeko mu ofiisi ye gwe kenyini nga olina okugamba nagenzeyo oyinza tebanyambye oba bakoze uget so obeera wano bakipaku ogamba nagenzeyo naye kati nawe oli mukundwisa uget naye ye akubuulira wagenze okubuuza wagenzeeyo mu ofiisi ye wagenzeeyo nga tonneemulugunyiza bweru watuusewo n'okakasa ogamba nti nagenzeyo naye tebanyambye jangu nkutwale wakutwala nga yita kusembuyitalewo bulungi ng'agenda atuula eri emabega mu ntebe
kati nga ng'onyonyola gw'ogambye nti ono yakuyisiza bubi w'obanga obadde omuwaayiriza ye atudde mu ntebe kati muganda ono atuuseeko wano so waliwo ofiisi ezimu z'otuukamu nga sekuritale akufuukira ekizibu nga sina muganda w'oyo seruganda w'oyo akola mu ofiisi abamu babamu n'okweraliikirira kuno nti ayinza okuba aze kusaba mulimu bayinza okungoba akufuukira ekizibu n'agamba omwagazaaki yingira otule naawe otusumbuwa omanyi ffe tugenzeko mu ofiises ez'enjawulo naye ng'otuukawo tulina empisa zaabo basekuritale zezisanze zesobola okuexplaininga obudde ne bukya okufa natandikira okuyingira mu ofiisi z'abantu nga eitha nakyenjagala obanga bo balina kyebanjagaza waliwo bingi byensobola okwogerako mu basekuritale bammwe bemulina bemukozesa mu ofiises ez'enjawulo ezimu zibabwesa ebitiibwa ezimu zikanga awo wennyini mwami tujja kwebaza musigale nga mukyatwekuumiddeko mbadde nkyabuuza mwamanyago mwebalire ddala mwami Kyaguba Katongole Robert omuweewuliriddeko era omulabye mu studios mwali mwami Mayanja agenda kuba nga atwegatako mu maaso awo akyalina ebimusibyemu wano nawali ajja kuba nga ate atwegatako mu dakiika ntono nnyo okuva kati naye nga wennyini mu buufu bwe bumu njagala mwami Kyaguba asooka atubuulire ye ate amawulire kyagabadde agali mu kitundu kye gye tutabadde oba mwami Kyaguba olinayo ensonga yonna ebadde mu kitundu kyo naye nga ffe tetwasobodde kuba nga tugitegeerako because waliwo ebintu bingi nnyo ebiba bigenze mu maaso mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo oluusi ngaffe nga tetutuuseewo ku ground kumanya nti okay kino kyekiriwo oba kino kyekitambula mpozi era amawulire ffe getwogera tetwogeraga muntu kinoomu singa mbadde njogera gange naligambye nti nagenzeeko ekirundu mu ddwaliro nenambula eddagala nti balireese nalambuddeko babadde bagemera coronavirus abasomesa abasinga babagemye ku basomesa emitwalo 5 gye tulina abasinga babagemye so nsubira oba oliawo gasasamaza kujjako President Museveni yabaddeko ekalamoje eyo ago gammwe gaggwanga sigano kuba kati agange yesitabadde lwaki oyagala njogerebeera mujamu wange ngayiza ngenda kukali mukano oba nvaayo manzira wange kati President Museveni yabaddeko ekalamoja nakuutira abaayo baleme okwenyigira mu bubbi bw'ente baleme okwenyigira mu kutta bannaabwe baleme okwenyigira mu buyeekera obuliwo bwe baagala okutandikawo nga beerimbika mu kubba bannaabwe nalabyeko DPP bamubye enteze mu faamu ne guti afande guti naye bamubye so naye omulamuzi guti gwali mwaka guno gwali mwaka gwedde I think mwaka guno era bwe bagenda ne bamubba mu kyalo bagamba mbu alina nyingi nnyo tasobola azitegeera alina nyingi nnyo so bamubye naye nazuula nti ente zange zikendeera so bagenda okubala nga bagamba babyeko nga 100 babyeko 17 so nolwekyo woba olina bingi nnyo nga tasobola bikozesa abantu bangi nnyo abeetaaga ku byolina baweeko ekyalo kisanyuke osinga ogamba nti balinde kubba then mumanye nti babye ente zange 18 kubanga katugenda kudda mubuzi bamisamu naye President Museveni yagambye abantu b'ekalamoja eyo nti bakuume emirembe because that's what they okutingana kubadde kuzzeemu yes ne bagamba nti agenda ye president yagambye agenda kugenda ne mukulu munne owa Kenya balabe ngeri ki emundu zino bwe bakomye oziyingiza mu bannaffe ab'ekalamoja kubanga bayita tukana ne bagenda ne bagula emundu mu bumenyi bw'amateeka ne batandika okutingana naye ensuubira ejje lyaffe kuba president yabagambye nti you strengthen the mode of picking these guns from these people ne security eyongere abantu mubateekemu ssente ez'okwekulaakulanya ne security mugyongeremu ssente within Karamoja tulabe nti ebintu ebimu bitereera so tewali nnyo kyamaanyi kikozemawona okujjako basically
kasampula President Museveni ng'ayogedde ku kintu ekiriwo ekitambula obulungi ng'era waliwo kyagusa ekiyamba bannayuganda okutambula obulungi nsubira oba oliawo ebyange babiteredde mu ggwanga tusanyusa ate okulaba era nga bwe mbategeezezza olwaleero tugenda kuba tutunuulira omulamwa ogutegeeza nti the cost of democracy mu ggwanga lino erya Africa era nga twebuuza democracy mu Africa mwali oba aliko mu bitundu nti mu mawanga agamu mwali mawanga amalala taliimu awamu ayogerwako naye nga tateekebwa mu nkola so gwe mulamwa gwe tulina olwaleero tugenda kuba tutunuulira bingi nnyo munnange ebyali mu ggwanga erya Guinea Conakry yali omukulembeze w'eggwanga omwami Alpha Conde ate amagye bwe gajja ne gamugamba nti munnange okozeeko kyokoze naffe ndowooza ke kaseera tweddiza obuyinza era nga kati yali badde ng'omukulembeze aliko ssaawa zino ye Kano Mamadi Doumbouya ono nno munnange ate yali akulira amagye mu ggwanga eryo era nga ensonga y'okugyamu mukama we mu buyinza yagikozesa maanyi naye ne mu ggwanga erya Zimbabwe kino kyatuukawo bwe basigukulula omugenzi kati Robert yaliko omukulembeze w'eggwanga eryo Robert Mugabe munnange ne bamusuuza entebe ku myaka nno emyaka egyo gye yali aliko n'emyaka gye yali amaze ng'afuga eggwanga lino erya Zimbabwe munnange ate entebe bagimulesa bw'atyo tayo so bino nno byongera okweraliikiriza era omukulembeze w'eggwanga bwe yali mu interview munnange n'omukutu ogumu yayogera ku nsonga eno era bino bye bigambo bye it's a step backwards. They are of no value. We had them in the 1990s as part of African problems. Oshulide yali akomentinga ku kikolwa ekyakolebwa mu ggwanga lino erya Guinea era nga ategeeza nti bino bituza mabega already byaliwo mu myaka gy'olukumi enkaaga eyo era nga munnange nategeeza nti byebimu ku bizibu Africa byebadde ina ebyokuba nti munnange amagye gavaayo anegeddiza obuyinza mu interview yenneeno yayogera ku bintu bingi kutwaliza wamu omwali ensonga ate y'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda ku nsonga y'ensalo n'ayogera ne ku nsonga y'abannamagye aba Uganda abaatwalibwa e Somalia so bingi nnyo byeyayogerako era ng'olwaleero byetugenda okuba nga ate tukubaganyaako ebirowoozo ngenda kusooka nzira ate wa Mwami Kyaguba ye mu kulaba okw'ensonga atubuulire yalowooza ensonga ki eviirako ebikolwa nga bino okuba nti bikolebwa okuba nti amagye gakyusa ne gagamba nti oke ono yali mukama waffe naye ate tumunaabidde engalo ne tugamba nti ffe kati twagala twetwale oba ffe tutwale obuyinza tubeere nga munnanga ate eggwanga ffe tulifuga. Mwami Kyaguba neyanza nnyo moderator olw'omulamwa guno gw'oleese. President Museveni yali mukyamu kukyogera bwatyo nti ebyaliwo 1960s however nti ye tubiyinza okuba byaliwo up to 1980s. One in Uganda olutalo lwayita President Museveni lwatandika 1979 n'agenda mu nsiko yes ne lukomenkereza 1986 ng'olwawangudde yes. So kitegeeza by then for us we are still eggwanga lyaffe lyali likyali mabega nga tukyanoonya how can we get civilized tulabe nti twekuuma naye fortunately President Museveni n'awangula olutalo. Now waliwo we natuddeko nga bagamba nti omwaka ogumu oyinza okwesanga it has like ngezo they happening within Africa emirundi nga 20 something. Na ye zibira successful out of the 20 ziberanga 6 per year. So tukyalina ekizibu ekyo naye ebyo birina okuhappeninga mu army mu magye nga basically simatereevu bulungi oyinza okyogera nti tebabanguddwa bulungi. I think in English you can call it professional army, professionalization of the army. If this army is not so professional, we get such problems. Now here in Uganda, for example, in particular, for us we try to professionalize our army
through actually kino twakitandikako nga tuvudde mu nkola y'ebiina. From here we go to democracy gwe boogerako nti President Museveni yakiraba n'agamba nti amagye agalingawo buli omu yali asobola okuyingira amagye. Nze nzijukira wano nti awo mu 1990 nga President Museveni nga akamala okubeera mu buyinza nga kasitogwa ebigezo bya P7 bagamba try police, kasitogwa ebigezo bya senior 4 bagamba join army. Now olobo gwa senior 6 ngoddawa kati nga gwogwidde senior 4 okyalina amagezi agenda mu senior 6, gwogwidde senior primary okyalinamu amagezi agagenda mu O-level. Therefore President Museveni ekyo n'akirwanyisa n'agamba no, a country like this twetaaga okuba nti abaana bangi abasomye, twetaaga okuba nti n'eggye lyaffe libeera nga lisomye, meaning omuntu asomye abeera unique, abeera civilized, abeera ategeera kikyalina okukola. Even the respect gy'accordinga ku his boss ategeera nnyo nti no being nti oba buno obudde ndi lance corporal nina okuwa respect ku sergeant, you get. So President Museveni n'akimanya nti if you accord respect in the army and you professionalize them bajja kukolera omulimu gwetaaga. We zeroed down to our army nga tetukigeneralizinze ku Africa or East Africa. Ne bagamba nti kati nawe okuyingira army olina okubeera n'ebisaanizo ABC. 1 olina okuba nga wayita, olina okuba nga olina senior 4 ne senior 6 nga wayita. 2 okujoininga army osobola okujoininga nga olina profession. Which profession am I talking about? If you are a lawyer, a doctor, a teacher, bona tubasangayo mu army. Never engineers, they are there. That's why we have doctors in the army, we have lawyers in the army. Era tukolanga kintu nolowooza nti ogenda yita ku mukeeka bano bonna mwebali in our security forces. So ekyo we yakimaliriza buli omu okuyingira bw'oyingidde waliwo akasengejja nti toyingidde na bad intention, oyingidde n'omutima omulungi with a good intention ogw'okusavinga eggwanga lyo, not after money. Obanga ogenze, even I will talk about money issue, after money issue, basically in the politics. You join to serve, you join because you're a patriotic Ugandan, you join to serve your country patriotically. Buli omu n'ayingira nga ayingiridde ku mutenda. Security ni weeri, profession weeri, n'omuntu olina okuba nti ofuba nnyo okuyita ebigezo ogenda ojoininge omulimu ogwokusasuza, because gwava mu mbeera y'okugamba nti naawe tubeera mu nsiko kuba tewakyali nsiko gye tugendamu. Amagye gaffe bwe bagakyusa okuva mu NRA ne bagafuula Uganda People's Defence Forces. Now being nti it's a Uganda People's Defence Forces, buli omu kasitoba nga olina omutima omulungi era okwagala eggwanga lyo, you can join. So long as you pass exams, so long as you have a profession, osobola okujoininga. Now netugamba tewali nsiko, what next? Being that it's a Uganda's People's Defence Force, we can as well be everywhere at any point. Nga tetugenze kukuba bantu, tetugenze kulwana, even we are in churches praying and praising the Lord, even preaching the gospel of the Lord, because our motto says, for God and my country. Therefore, as you're securing the country, as you're protecting your people, you also have to praise the Lord. Kubanga, basing on our motto, you can do that. For God and my country. Now, banamaje baffe ne bava mu nsiko, ne bava mu barracks, ne batandika okubeera everywhere mu church nga bagenda nga buli wamu batuuka. Yes. Abantu baffe abalinga batya ab'amagye
ne bakkiriza ne bagamba nti omanyi abamagye bantu yes tebalinga ensolo ezedda okusinziira ku bye bakolanga mu biseera bya I think kyekyaleetera abantu okulowooza nti abantu bano bababyo babakyamu yes ekyo bayo sikijjawo balinga balisa abantu siripa balinga balisongo bakusanze n'omunyo ovagugula bagulisa gwonna guli okumalewo kwegamba nga bakwata abakyala b'abantu ekyomukisa omulungi naye sinawasa by then wali ogenda kukola kikulwana ate kati bebyo byatwala bamuzeeyi bafe mu nsiko kubanga olwepinga otya omukyala wange nga nkutunuulidde you get of course mba nyingirawo abantu baffe nga tebategeera bulamu bwabo they don't treasure people's lives bo balowooza nti omuntu kintu kyakuzanyisa ng'amagye agedda. That's why President said nti bano ebyo byalinga bikolebwa mu myaka gy'enkaaga byaliwo tetwagala kubiddamu yes tetwagala kubiddamu ffe ekyali kitewanya by then nga tumaze okulwana to professionalize the army nga tulina just AIDS yali atewanya abannayuganda osanga mu 1970 to 1980 awo nga tulwanagana AIDS mu ggwanga agwewo kubanga we fought civil wars entalo zonna ne tugamba nti kati naawe entalo ziwedde what next making a priority life as a priority to Ugandans. That's the reason as why a number of people the nomenclature of Ugandans now, the population of Uganda we are 40 something. So a president we had a million bali watono. Yes. Kati abantu abo okubantu oyina amagye agesigika nga buli muna Uganda agesiga is because of the profession. Kati banafe betutaga okubeera they are civilized, we understand, because civilization came buli omu n'amanya nti okay olina okuma omuliro okufumba emmere ogula ekibiriti n'okuma sigiri n'otandika ofumba emmere yo n'olya. That's the civilization that people brought. However, the mentality of people like such a kano yagenda n'asomera mu France ate ekyewunsa President Konde yamwita namugamba you come and serve because it seems you too professional for my SFC. Awo wanyini wetwagala okumanya nti wabanga yamusembeza bwati kiki like ekimuleetera okuba nti akeera ku makya n'agamba eyandeeta njagala ate mugobe yamuopeningira nnyo everything ye n'alowooza nti asobola okulira ku sowaani ya mukama we ya bosi we kubanga buli kimu yakimulagawo it should be done n'amuwa omukisa ogutuulako mu bifo bwe bityo n'atamanya nti ali akabaka iweeyolera tekakuluma entegateega. Yes. So bwana Dumbo yamanya nti nasubwa dda bandendese kino nsobola okutwala eggwanga mu maaso. Yes. So ekyomukisa omubi yakikoledde mu budde nga abalala ffe we are sober tulaba ebintu bye bakola era singa President Museveni avaayo n'agamba nti you know what we need to go and help these people to professionalize their army nga bwe twakola Somalia because we trained them even we twina how engeri abasirikale baffe batraining abasirikale b'e Somalia naye mwami ne Congo we can as well even do it too. Yes. Mwami Kyaguba nga tetunaba kugenda kutuuka ku nsonga eze Somalia. Should we say nti this is the trend in Africa nti okay omukulembeze bw'abanga abadde ku buyinza oba aluddeko bataluddeeko amagye gavanye gavudde ne gajja ne geddiza obuyinza there and then because tekyakatuuka mu Guinea Conakry nene Zimbabwe twakirabako bajja musajja mukulu yali omukulembeze gw'eggwanga ebiseera ebyo kati omugenzi Robert Mugabe ne bamusuuza entebe. Muzei Konda abadde amazeeko emyaka emeka? Abadde abaddeko okumalibwa. Kubanga tugamba is it a trend nti omuntu aba amazeeko emyaka mingi bamugyeko. For us in Uganda we have what we call a democratic way of doing things. I'll based on this to
to give advice to our people, other people outside. Omuntu wabalowooza nti democracy is upon having a gun, holding a gun, olw'okuba nti ono gw'oli naye mu nnyumba munafu oveeyo omugyeko ensuubira kikyali badde tekikola. Democracy, for example, in the country like Uganda, put there okulonda bwana Dumbuya jangu esimbewo ne kondi bwe bakuwangula you step aside. Naye tesobola okuwa yes okujjako nga balina ababasupportinga outside their country ng'ate baagala kubatabangulirabo bennyini mirembe gyabwe, because I don't think nti omukulembeze alina embeera enkyamu gy'abadde awa abatuuze be, not until bano bafudde ne bagamba nti omanyi naffe tusobola okikwatamu. Wobuza, for example, wobuza opposition ya for mu ggwanga, by the way, that's not opposition as per se, but when mu ggwanga wobuza abantu bafe opposition nti what should be done, what's the problem with this country, bagamba President Museveni tumukoye why aluddeko, you get, that's the reason. Ensonga enkulu gye batunuulira nga tebalina reason endala lwaki mumukoye aluddeko. Is that alina byakozeewo President Museveni okulwako is the problem of this country. Tewali akuwa kifaananyi kirungi lwaki eggwanga lyaleetazo okyusa omukulembeze waalyo. And indeed, me personally, wemba ntunuulidde mu bantu banaffe abavuganya gavumenti y'eggwanga, nabo tebalina lwaki baalyagadde bakyusa omukulembeze w'eggwanga. Singa batuwa genuine reasons, nsuubira oboolyawo naffe twalibadde tubeera part of them. But naye oba okulwako kuno kw'abakulembeze bano ku buyinza kwe kuviirako kuzino okuba nti bagamba wayi katumugjeko katumusikukulu abaddeko okumala ebbanga eggwanga. No, waliwo omuntu amazeeko emyaka emitono naye era ne bamugjako. Yes. Nga ofuzeeyo emyaka 2 ne bagamba wayi tusegulire. Naye ekyo kisinziira ku nkola ki gy'olina, nkolagana ki gy'olina ne banno abakukuuma. Ku security. Yes. Kubanga basically everything that is not democracy. That is insecurity actually. Buli wobeera olina okumanya nti either I'm insecure or yes. Kati bano baganda baffe bo balowooza nti okola kino they are doing it for the reasons well known to them, naye for the reasons of the country nti eggwanga lyalina okugenda mu maaso. Naye nono abadde alitwala mu maaso singa waliwo ekintu ekirala kigamba nga kizibu kya ggwanga kiri mu ggwanga n'ogamba nti naye eggwanga lyaffe lirina ekizibu ekiti, endwadde ziremeddewo, obubbi bungi, nsuubira obaoli awo twalibadde tugamba nti they were fit, ogamba nti omukulembeze bamuteeka aside, they take. Naye ng'era they should also use enkola ennungamu ey'okutwala obukulembeze, kubanga amawanga kati gwe twatuuka tugenda mu kalulu. Naye mwami Kyaguba, tulabyeko mu African countries ezimu nti okukyusa obuyinza oluusi kifuuka ekizibu, era awo wenjagalidde okubuuza nti mu Africa tulifunako peaceful transition of power, nti obuyinza bukyuse mirembe, tukyuse na kalulu, abantu ne balonda ne bagamba okay ono yawangudde, oba abadde mu ntebe ne bagamba nti owanguddwa naye nakkiriza nti awanguddwa. Yes, for example Zambia ena bana abakalonda jjo juzi. Yes, South Africa Ramaphosa ajja mu bukulembeze bwa South Africa. Even ne Kenya bakwanti waliwo okwetema naye ng'era waliwo abaali beetema beebo bennyini abaali besimbyeko ababiri. However, yawangula akalulu ye president wa Kenya. Uganda president waffe Museveni wawangula akalulu ne bamulangirira tukkiriza tugamba yes he has won. Naye ate ebiseera ebisinga akalulu kana babadde bakagoberera okuli opposition bavuddeyo nnyo ne bagamba nti akalulu tekabadde free and fair. Ku wiiki ewedde bwe twali twogera ku religious leaders, gwe mwennyini wayogera ku mugenzi kati omwami Yona Lwanga ng'agamba nti yasemba okulonda mu mwaka gwa 1961
olw'ensonga nti yakkiriza ke kalulu akali free and fair. Akalulu kasobola okukyusa mwami Kyagulanyi, akalulu kasobola okukyusa obuyinza mu Africa. Because bwe nkotingako ku bigambo by'omukulembeze w'eggwanga bye yayogerako ku nsonga y'akalulu, akalulu tekasobola mujja. Uganda is part of Africa. Omusajja omwadiventi akulembera kati Zambia yavaawa si mu kalulu. Cyril Ramaphosa owa South Africa yavaawa si mu kalulu. So in Africa oba mu Africa mu mawanga agamu democracy ali practiced na mawanga ayogerwako bogerwa naye nga tali practiced. Oyo omusajja wa Zambia yagamba bakamusiba emirundi egisobane mu nkaaga. Yes, ate nga bamusibira byabufuzi ne bamujwatakako kino kulya mu nsi olwokwenda emisango emirala asobola okubeera exercise democracy gwosuubira mawanga amala tasobola. Basically for us in Uganda here we exercise democracy. Why? Twaleeta mu 2005 ne tugamba nti tutaddewo ebibiina byonna musobola okukola ki okwesimbawo. Actually twakiteezako 2001 ne tugamba nti 2005 buli kibiina kisobola okujja okwesimbawo nekireeta omuntu yenna nenajja neyesimbawo. Naye ebiseera ebisinga katukomewo wano ku butaka mu Uganda nti bwe tutuuka mu kalulu ebiseera ebisinga opposition eyina engeri gye bayisibwamu oluusi abamu gye bagamba nti bayisibwa bubi oba batulugunyizibwa mu ngeri emu oba endala ebintu bye baba bakola during the election process. Opposition kiba kitegeeza ki? Abali ku ludda oluwabula oba oluvuganya government. But in our country, Uganda, opposition in one way or the other balabibwanga straight to the security. Gubaze kuba. Woba toyagala politics, toyagala mekira janchi makukonda kulwaki weta mazina gazo. Bireke toto wetaba. Nti woba toli ready kukiriza kukubibwa kusibibwa kujoteka kugoinga into battles with omuntu gwosuubira nti akusinga then you withdraw. Newa bobanga okkiriza nti omuntu azze oba ayina wakusinza. I think you have to toyina mulekera okay okkirize nti ddala ona ayina kyansingako. Naye banabamu balowooza nti bajja kuvuganya. Naye nga kyalibadde nti oli waba nsinga nsuubira oba oli awo kanzikirize mubeere emabega. Era ffe gwaffe gwakuwagira President Museveni yagenda bwe yateekawo okulonda mu 1996 okuli peaceful and democratic. By the way, that was the first election mu government yaffe eya NRM. Nti twalinga ffenna nga tugendera wamu mu kibinja kimu ng'obozze ng'oba gwani ffenna nga tumanyi eggwanga lifugibwa muntu omu President Yoweri Kaguta Museveni. 1996 n'agamba mukimanyi mujje tuteekewo okulonda bakabanga semugende bajja ne beesimbawo. Ne bagamba kati naawo tulese democracy tutegeka kulonda kubanga tubadde nga tulwanagananga mu ntalo tulwanagana bino kino kiyingiddewo kati right now eggwanga lize at peace, we are now stable, tusobola okuteekawo okulonda. Ne bateekawo okulonda mu 96 ne beesimbawo basemwogerere ne babawangula ne bakkiriza. By then President yawangula with 74.8 I think %. Ebiseera ebyo nga bantu bangi nnyo abeetaba mu kalulu. No, nakuno babadde bangi. By the akalulu kaluno babadde 10 million. Milioni 10 n'emitwalo 3 something. Abalonze. Milioni zaali 18 abawandiisibwa basoba mu milioni 18. So webanga twafunye milioni 10 point something abasudde akalulu. Nga President Museveni yafunyeko emilioni 6 n'emitwalo something. Akalulu kabadde free and fair.
kubanga ate kabadde so democratic biki ebiraga awakubuuliza mwami Kyaguba akalulu akali free and fair biki ebiraga nti ddala kano ebikakola okuba free and fair oba kwe tulabira nti okay akalulu komulundi guno kabadde free and fair percentage y'abo abeewandisiza okulonda ne percentage y'abo abagenze ne balonda actually mu box wali then type ey'abantu abalonze abakadde n'abafubuka n'abali awo makkati mugenze ne mulonda ne mufaawo ne babala obulu ne buggwa democratically nze ndaba nga akalulu kali peaceful so akalulu akako wokalabira oba wokapimira okapimira ku lunaku lw'okulonda but it's a process nti kabamu okwewandiisa yes byonna the number of people abatusa okulonda era ne beewandiisa okulonda the number of people the category the type of people abeewandisiza okulonda number and type yeno nti the percentage of youth in the country, the percentage of elders in the country, then who are giving opinions to the country. Normally, the percentage of people and the category of people are going to Kulonda. How many people are going to Kulonda and actually never Kulonda? Did you allow candidates to participate in elections? Did they contest? Did they register? Are they voters? Bonna nobabo mwaganya. Muteka chi mubakiriza ogenda okulondera. Era mubayingiriddemu wa mukulonda kuno. Naye mwami obudde bw'okulonda mubukutte ebikozesebwa wabaddewo reforms emukoze ebikozesebwa ebiri ku polling stations byonna ebyo byebikola naye mwami Kyaguba akalu kano nga bwenjogedde nti it's a process nti kalimu ebintu bingi nnyo ebibeeramu of which reports zizze nga zivaayo buli kumaliriza kulonda nti akalu kano tekabadde free and fair bawo ensonga ez'enjawulo okutyoboolwako eddembe ly'obuntu arbitrary arrests edi candidates abamu abali ku opposition oba n'abawagizi abali ku ludda oluvuganya oba oluwabula government kino ekireetedde bannayuganda okuba n'ebibuuzo nti ddala mu ggwanga democracy ali exercised oba ali practiced oba just ayogerwako bwogerwa naye nga tateekebwa mu nkola ekyo kiri mu nsi yonna kubanga sinawulirayo nsi evaayo negamba nti nga bamaze okulonda we only accept the defeat naye nga akalulu kawedde tewali nsi evaayo negamba nti akalulu kabadde free and fair and that's the reason as why they brought that word okusinziira ku bana abali ku ludda oluvuganya yes and that's why they brought that word free and fair election so singa bagamba olowooza the extremity of the word free tekiriyo of the extremity of the word fair tekiriyo nga kyekirungi omuntu yalibadde akozesaako ekigambo ekigamba better good excellent good and better election yes this was an excellent election I've ever seen you get now opposition eyesimbawo ogambe nti akalulu kano kabadde excellent naye niwoba ogenze mu dictionary yawo bagamba free and fair election niwoba ogenze mu encyclopedia they use free and fair that word election was free and fair and then we have the money laundering mu kalulu ekyongedde okutta akalulu ebyo biri mu politics wa multipartism multiparty politics nga ebibiina bingi kugulirira ebyaleeta obuzibu mu ggwanga kubanga by then ffe twalina tulowooza we were united nga tulowooza ntugenda ku excellinga as individuals not thinking about party not thinking about religion kubanga wogenda mu DP bagamba tuwagira bakatoliki wogenda mu ebibiina ebirala bagamba abafa protestant be baffe wogenda mu bibiina ebitono NRM abasevenzi bagamba ffe tuwagira NRM you get therefore
multi-party system or type of politics mu ggwanga Uganda yasinga okuleeta ebizibu bino nsanga ebyokuteekamu ebya ssente kubanga ssente zoonoonebwa nnyo mu bibiina eby'omugendo ffe twalinga tutambulira wamu ng'ekibinja nga tugamba tuli kikundi kimu tugenda mu maaso nga tugenda ffenna okulonda akabokisi kali wali nze ne Lilian twesimbyewo we come from the same type from the same family tugende twekubeka akalulu naye olunaku lwe bagamba nti naawe buli omu oli free okujoininga ekibiina ky'oyagala ne twesanga nga DP Jema NRM buli omu baawuddemu abaana ebyana tosobola kutegeera ani mulongoofu ani asaana okugenda mu keyeena ani asaana okugenda mu ggulu buli omu ali awo n'abasumba baffe ne babula that was 2005 nga n'abasumba bagamba buli mbuzi ku nkondo yaayo naffe katugende kuki abakatoliki nga tugamba katugende ku bano aba DP enkumbi UPC nebula kubanga abamadiini abasinga tebagiwagira so multi-party system yaleeta obuzibu okulaba nti baagala kuzaayo eggwanga lyaffe emabega naye buli omuntu yenna alowooza nti eggwanga lino alinamu share era nga is a stakeholder in this country like you and me if we can think the same, we can think similar tulowooza nti our thoughts can be brought together to government now what we need a prosperous Uganda. So your manifesto as a NUP, your manifesto as DP, your manifesto as Jema, we can as well come together on a round table to Jem Kwaka Lukagwa, to Jemuchi Wali Ogambye oyagala kuzimba amasomero kasanvu. Do we have the resources? Where were you willing to get the resources from to build all these schools mu ggwanga? Nawe otubuulire nti kino kinali njagala okukola resources zaali zigenda va wano na wano okulaba nti amasomero gano ngazimba. Wali otugambye Jema mu manifesto yo nga wesimbyewo kwa president omwami Kaswali watugamba nti ogenda kuzimba amalwaliro miliyoni 2 mu ggwanga lyonna. Now woba wagamba nti oyagala kuzimba amalwaliro miliyoni 2 mu ggwanga lyonna, where were you willing to get the resources from and who were the sponsors of this? Wali oyagala kikola otya? If we sit together, I think together because we picked some points in BSJ's manifesto. Eyogamba tulete UP, that's why 1996 kubanga 1997 President Museveni yagamba tujewo omusolo gw'omutwe tujewo tulese UPE mu 1997 abaana ne bagenda kubanga BSJ yakiraba nti abaana abasinga tebali mu kusoma abasinga bali mu kuba misota bali mu kuba miyembe ku byalo, so we need an educated Uganda. Nagamba nti if we create a universal primary education, I think abaana abasinga bagenda kubeera university with education, tubatwale mu masomero basome, tubeere an educated system. Elementary learning etandikirawo abaana babeere educated. Simba wakati mwami Kyaguba the voltage program joli mukulaba amanya nze omumbe jali wedelira ndikena kusooka tuumulemu katono nnyo tukomawo mu ssaawa yaffe ey'okubiri temuvaawo.
Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Omusajja bulijjo muwa ssente mu kibanja mpola ng'ensonda poloti ennungi naye ngenza okutuuka nga woofiisi bulijjo wenteeka ssente baavaawo nadda essimu tebazikwata kyokka nga n'ebyentambula byakaweeregga ebiseera bya kovidi yenga ndabye gwe baakubye naye lwaki weesiga abafere lwaki tewanneebuuzaako ne nkulagirira ba praise nze be bannyamba nze njokke Praise Property Consultants Uganda Limited bagula n'okutunda ettaka kw'ossa n'amayumba bapunta ettaka ne bakwanguyiza okufuna ekyapa bazimba amayumba kw'ossa n'okuba plan ne architecture design balina ploti enteeketeeke wonna w'ogyetaaze ate ku byapa ebya private Miloland n'ebibanja ku ttaka lya Kabaka era bakkiriza ekibanja mpola basange Wandegeya mu katale ka KCCA Southern Wing leve ey'okusatu lumu 128 oba ku ssimu 0706 006 ne 0783 821 918. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abo abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiri wandyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bintu byasenga nawe ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku makya baga nti nsitudde ttu naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting nga topic yona gyandyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikiranya ddala mu kuwummulamu okwo the voltage program gy'oli mu kulaba amannya nze Omumbejja Luwedde Lilian era nga nyongera okutegeeza programu eno ebeerawo olunaku lw'Emande n'olunaku lw'Okutaano bassaawa emu yakawungeza ate mpaka ssaawa 3 ez'ekiro mbaawo wano n'abakugu mu nsonga z'ebyobufuzi era nga olwaleero mu studios ndi ne mwami Kyaguba Robert Katongole. Mwami Manja tasobodde kubanga atwegattako olw'ensonga nti alina ebimukuttemu wano nawali ebitamusobozeseza kubanga ate abeera ku show olwaleero naye mwami Kyaguba wali nnyo okuba nti ayongera okuba nga amenyamenya omulamu gwe tulina olwaleero ku nsonga ya democracy mu Africa as a continent olw'ensonga nti tufunyemu obuzibu obw'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo nti
munnange amajeggo gagenda ne gawamba ne gendiza obuyinza ne bagoba omukulembeze abadde ku ntebe. So kino kyakasemba kubaawo mu ggwanga erya Guinea Conakry era nga lino liri mu West Africa mu bitundu ate ebyebugwanjuba ku ssemazinga owa Africa ebonyiza okuba nga ate nkimenyamenya era nga bino tebibaddeewo mu ggwanga eryokalyoka wabula ne mu ggwanga erya Zimbabwe era kino kyeraliikiriza nnyo bannansi nti buli kukyusa buyinza ebiseera ebisinga kubeeramu oluusi okuyiwa omusaayi waliwo abantu abafa n'ebintu bingi nnyo ate ebyonoonebwa naye ate munnange ebintu bingi munnange ensonga abantu bano ze bawa kwe kuba nti bawa ensonga ez'enjawulo ezibaleetera okuba nti bawamba obuyinza mu ggwanga eryo obamu bawa nsonga zakuba nti omukulembeze aluddeko nnyo tubadde twetaaga kukyusa ku bukulembeze ande ebintu ebigwako mu kkowe eryo. So betugenda mu maaso n'okuba nga tukubaganyako ebirowoozo era nga mwami Kyaguba Katongole mu ggwanga mu olwaliro gwe tulina mu studios okwongera okuba nga ataanya ku nsonga eno naye nga njogera okubategeeza nti Praise Property Consultants ate munnange bakutegeeza gwayagala okuba nga ogula ettaka oguyagala kuzimba nnyumba ey'ekirooto kyo oyagala kugobera ku nsonga za kyapa n'ebirala bingi nnyo onoonya mukugu wakwebuuzaako ng'ogula ettaka lyoba nakuyambako kuba plan ku ngeri gy'onozimbamu ennyumba munnange bekwate bano n'okutegeeza nti bali wandege ya Katale South Wing room number 128 osobola okubeera nga ate obasanga era nga balina plots futi 5 ku buli 10 bitundu by'eggwanga ebyenjawulo kono kuliko Gayaza, Matuga, Bujuuko Kawuku n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo osobola okubeera nga ate obafuna. So osobola okuba nga oyita ku namba zaabwe ez'essimu 0706 147 eyo nno yeya Airtel oba MTN eri 0783821918 ze namba zosobola okuba nga ate obafunirako. Nitas Jewelry eri gwayagala ebyokwewunda by'abakyala oyagala bukomo bwa ku mukono oyagala ate anklets zabambala ku magulu oyagala necklaces oyagala earrings na byonna gwe omukyala byeweetaaga ebyokwewunda oyagala butiiti nga mwami Kyaguba bw'atera okuba nga abwogera manyi abwagala nnyo simanyi lwaki ajja tubuulira naye nga Nitas Jewelry osobola okuba nga omufuna ku namba y'essimu eri 0751963993 0751963993 ate naawe abeere nga akukolako wonna wooli services azikutuusaako naawe n'oba nga munnanga ate weeyagala. Tuli mu ssaawa yaffe nno ey'okubiri The Voltage program gy'oli mu kulabagano masannyalaze gennyini era nga osobola okuba nga okuba esimu mu studio era nga studio lines zaffe ziri 0789017145 oba 0751 132310 zinamba te eza studio zikosobola okuba nga okuba n'obuuza ekibuuzo ate mwami Kyaguba nayongera okuba nga akuddamu oba si kyo teekayo ekibuuzo kyo mu comment section ate naawe ojja kuba nga oddibwamu. Tukyagenda mu maaso era nga mwami Kyaguba tukyali naye twogedde ku nsonga ya demokrasi ekibuuzo ne kijja wano nga kimubuuzibwa era nga ne bannayuganda balyetaaze okuba nga bamanya ate ye ensonga eno agirowoozaako. Kyekibuuzo kigenda era nga kigamba nti is democracy exercised in changing presidents? And who says so? Omulabi yabuuza ekibuuzo. Omulabi yagamba is democracy exercised in changing the presidents. Who says so? Oyo omulabi eyo ndowooza ye. We don't only exercise democracy in changing presidents. Ogambe we don't only. Yes. So kitegeeza nakyo kisokukikole. It is part of democracy. Naye there are many things, there are many attributes that make a democratic country. For example, what would Congo. Congo is that its name is Democratic Republic of Congo. Is it democratic? Korea, Democratic Republic of Korea. Are they democratic? Baina Kim Jong-un walinga yakuteko. Taseka. So, yatuga nogenda okula emifumba mu ngoye nagamba engoye zaabwe zikolebwa wano.
So democracy promoting a channel Wangali. Nga unawulira nti by Uganda do kyoyagala. Democracy nti mwana gwo osobola Lilian osobola ogenda mu textile industry nokola yengoye nojja nozitunda olire demberi ekyo kisobola okikola naye oyogedde ekigambo n'ogamba nti mbuuza nnyo obutiti mwana tu edde nnyo batusibanga obwo obutiti nga tukyali bato nga batugamba osanga omusezi ekyo twakula yali abasezi nga osanga omusezi ng'obwesibye eddogo terikukwata era nga waliwo abantu bagamba nti omusanga tambula kyenyumanyuma tomutunuulira oba togenda bwoti okujjaku ng'olinamu obutiiti oba nga bakusala so kyobola bambuuza nnyo abulina oba oli awo ogwo gwali ku mulembe gwa Old Testament mu myaka gya 19 baguyita OTS tuli mu kyasa kya 21 kati buno obudde okyobola bambuuzizza akyabulina oba oli awo ayinza okuba nga abulina nga simanyi nga byebwe bakyakola kubanga ndudde obalaba so ebadde nga ekibuuzo kyange engeri gyatunda jewelry zula kyobola bange mpeddeyo ne baba nabo is it part of jewelry or not obutiiti yes nakuddamu engeri babyogera bwe batu kati ajja kutuwa wetunajjira ku mpewo nsuubira oba oli awo kibanga byavaawo ajja tubuulira webanga bikyaliwo nabyo ajja tubuulira so kyekyembadde mbuuza era babalabi baffe abeno program please nkibuuzizza mu mutima mulungi gwagala kumanya kwaffe batusibanga mu buto olwokuba twali tutya abasezi simanyi oba bikyaliyo tweyanziza nnyo mwabikyago olw'ensonga eyo oyo abuuziza ekibuuzo nsuubira amuzeemu bulungi waba asobodde okitegeera democracy is exercised anywhere tekiri kukukyusa naye nga n'okukyusa omukulembeze kiri part tekiri mu kukyusa mukulembeze kyokka wabula kikola ebintu bingi meaning n'ekyo kiri part is embedded in that so kyobola ambuuzizza for example in UK where we have Queen as their leader bote balina democracy wago. Do they change leaders? Yes. How? The Prime Minister. No, I don't talk about the Prime Minister. I know. Boris Johnson, I know. Take a day. Part of the Naize kubuuziza Queen ye president wa Uingereza. Ate no. Nze muganda. Ye gomanyi gomuyita nze manyi Kabaka ye president wa Baganda. No. Gomanyi. Kabaka se president. So nze manyi mu opposition mulimu okuwakana buli kimu olina okiwakanya oba kituufu oba kifu bakuteekamu ensigo ey'okuwakana opposition must oppose. Beera mu gavumenti kitegeeza kulimba. N'olwekyo Kabaka si president. Queen ye king wa Bungereza era ye mukulu wa Bungereza bano abalabira ba prime minister naye tulowooza nti nabo exercising a democracy in their country kubanga balina queen wa so mwemulowooza nti okukyusa president Museveni oba okulemezaawo tetu exercising a democracy. We exercise democracy through elections netugenda netulonda netuleka ku president Museveni nga yawangudde omukulembeze yomwe yagamba nti akalu tekasobola mujja mu ntebe ekyo yakyogera kubanga twali munzi nga wakyalwana bwe yavaawo mu 1996 nga ataddewo okulonda n'agamba kiki kino kyemukozi mbadde sikimanyi bwe bakikola akalu tekasobola kukozija ki mu bukulembeze kubanga 1996 gakola kasooka ng'amazeeko emyaka 10 ng'amanyi tekisoboka so nga kisoboka so twali badde tetumalanga budde bwaffe genda kulonda singa eyo enkola gy'alina no enkola gy'amanyi nti okulonda kulina okubeerawo era omuntu yenna awangula ataking over nga bwe kyabadde mu Zambia mubwanyuma yanja tusanze okulaba mbadde nkutandise na speed kubanga olinamu enkola that element ya opposition nti buli kimu ogenda kukyopposinga mulimu ebituufu nga you not supposed to oppose nange mulimu kyendaba nga nina okugamba nti nedda bwe walidde embuzi ebyobugagga byonna babitwala
oyo ye mwami Kyaguba akatusoke twanirize mwami Mayanja amaze n'atwegattako show ebadde ate ekutta omuliro wawa abadde atudde n'agamba wayi nange kangenda ate negatte ku voltage nange nyanje ensonga so mwami Mayanja tukwaniriza buuza kuba tulaba yanziza okunzikiriza ku show olwaleero mbadde sobola kuleka Kyaguba afubutuke nga taliko control olaba atuuka n'okwegagamula n'atugamba nti Queen wa Bungereza president wa Bungereza demokrasia mulungi I think the word president chotategedde okimanyi nti ne wane mu Rotary tulina president wa Rotary Club njagala kusigala ku kino kyokozesa kubanga kiri ku mpewo Rotary tulina president wa mwami Kyaguba football club tulina president wa Writers Club tulina president so the word president kinene democracy osobola okiteeka buli wamu ate tulina ne Queen kasooke nkubuulire tulina ne Queen kyobala balumunkere wamuko Kyaguba emalekoga katuddewa katuwulireko okubewa mwami Mayanja ngamba nti Kyaguba ebimu ku biruubirirwa bya Sheno bye baŋŋambako nti tweyambise Sheno okugjayo amaloboozi g'Abannayuganda abato naddala balina interest mu by'obukulembeze therefore bw'okola statement efaanana bwetyo eba nsigombi eri omugoberezi wo ajaga nti manye abantu baffe balina ebintu byebakote nakiwulidde ku leediyo ekyo kiba gabamazimanga bwe gali mu bakyogedde ku leediyo kakati ogati nti pulezidenti wa Bungereza ye Queen nakiwulidde ku digito ku voltage ajja naye kukirimba n'abalala kifuuka ekituufu so nga si kituufu so kinzeesa ekipayopayo nga nina okutereeza ekyo naye nsanyusa okulaba so lwaleero onyumidde abali muno bakube mu ngalo sibira birthday yange so nensimye okubeera kusho musonyiwe ntuuseemukola waliwo omukwano gange abadde n'ekizibu abakozi b'ekusite babakute tebabatutte ku CPS tebabatuulira Kampala naye babatutte Kiralo police station naye nga nsonga ntonotono mbitegedde leetimu ne bituzuuza beeni programu yange ne bijoonoona bwetu naye nsanyusa okubeera wano okay tusanyukidde naffe ddala okulaba ku mulamwa gwe gumu gwe tukubaganyako ebirowoozo obadde ogulaba era obadde ogugoberera awo wenyini nyini wetwagalira ate endowooza yo ku ki kyolowooza ekiviirako ku zino okuba nti munnange bo bagamba nti okay fe obuyinza ono abaddeko katumuggyeko ffe tweddiza obuyinza ensonga eggwanga tulitwale mu maaso factors ziba nyingi naye singa obukulu nti state efugibwa ebintu ndowooza nga bisatu efugibwa judiciary nefugibwa military nefugibwa political class ebyo bwe bigatta wamu oba omaze ofuna kibayita state kati military eri awo ezanya lolo nneneko okiwulira naye ate mweno civilization with democracy babajja ku kisaawe ne bazanyira ku mabbali g'ekisaawe abazanyira mu kisaawe buli lunaku be bannabyabufuzi naawe bannabyabufuzi bwe balemererwa okubaako bye bakkaanyaako ne babisiba ne babinyweza oludda olumu olw'abannabyabufuzi ne bazanya nga baseeseetula goalposts nga bekkiriranya ku nsonga enkulu ez'eggwanga eryo amagye gabeera n'ensonga yesimba okubiyingiramu njakuwa ekyokulabirako nti mu Ivory Coast bwe bagenda mu kalulu pati zonna zakkaanya nti ketugendamu zino zezibeera benchmarks zezibeera standards zetukolerako kati side emu yo nekola ki neyekulubeesa era nakino ekyali Kenya Odinga amaze okwanika Uhuru Kenyatta bwe yabba akalulu Odinga n'agamba nze sijja nakudda mu kalulu na mubbi nze ngenda kwerayiza wabulayo katono nnyo amagye okubiyingiramu ate nga baalina ensonga entuufu okukola ki kubanga Odinga yali agamba bwe biba biganye ne Kenya tujawulemu kati mu mutima gw'okukuuma Kenya ng'eri wamu amagye gaali ganaatera okukola ki obiyingiramu ndi musanyufu nti ab'e Kenya bekuba mu kifuba Uhuru Kenyatta n'akola handshake mu bannabyabufuzi
abamu bakivumirira naye ndowooza olaba okuva handshake we yabeerawo Kenya ate erina essuula empya mu byobufuzi. So ensonga esinga obukulu bwe butakkaanya muki bwe mubeera n'ekibiina ekiri mu buyinza nga kirowooza nti kyo by virtue nti kiwangula oba kiwangula kiti it's not an issue but kiwangula ekyokubiri kyekyoka ekirina monopole ku nsonga z'eggwanga eryo kireeta obutakkaanya mu other political players. Obutakkaanya obwo bwe busajjuka bwe butakontrolingibwa kireetera amajja okukola ki. Of course mulimu external factors kubanga ensi yafuuka global village. Ebigenda maaso mu Uganda directly bikwata ku Sudan. Bwe biba bikwata ku South Sudan definitely bifuuka priority mu America mu Bungereza. Ebiri e Congo interest ya France ne Belgium. Kyokka tebisobola kubeera Congo nga Uganda tebiyingiddemu. Therefore otunulira nti interest zammwe wano somehow zifuuka interest zaki zabalala. Waliyo ku ezijja olwa waliwo ze bayita geopolitics nti kati government ye Sudan kankozese Sudan ng'ekyokulabirako nti ekibiina gundi bwe kikwata obuyinza olw'ensonga zaakyo ezimanyiddwa obutereevu zikontana ne interest za government etudde e Kampala. Government ye Kampala esobola okweyambisibwa okusuula government ye Sudan. Kino kyalabwako e Rwanda nti Habyarimana nga president nga Museveni akutta obuyinza because Habyarimana ali president gabamini bafuga bobote bafuga but Yoweri Kaguta Museveni wakwata obuyinza abaali bawekera Habyarimana nga bayambwako other foreign partners basinzira Kampala ne bagenda ne bakuba government yeru Kigali nekola ki nevaawo. Ekyo kisobola okwogerwa ku ye Burundi kisobola n'okwogerwa ku ye Congo. Kiteeberezeko okuba nti abatemula Laurent Desire Kabila order zaabwe zaaleera nazo ziva Kampala. Ebe si birungi teeka ku mpewo naddala nga tukozesa digital platform nga Facebook erina kanyola bica nga ligimu eri mu buyinza erowooza nti Facebook tugikozesa bubi. Kati kwekyo njakomawo ne kiki kye mbadde ngezaako okugusa nti interest foreign interests nazo zireetera ziku. Uganda ku ya 1971 by large and far yali foreign driven. Amagye agakola omulimu gaali magye ge Sudan ne bayita abanyenyi be bajja wano ne bafulumya ne bateking over ngo bota ali Singapore. Eyo ku teyali Uganda by passe ikweyo yali Abaisirairi n'Abangereza nti Obote nga ali mu conference Prime Minister wa Bungereza yamuga nti gwe oyogera nga ataddeka indeed yali siru wakuddaka kubanga ekitongole kya Bungereza ekikola emirimu gy'ekyama kyali kimaliriza conspiracy y'okujjako government yani y'Obote bajegezaamu emirundi ebiri nga bakozesa amagye ga Uganda n'emawanga gatulinaanye naye balemererwa basucceedinga nga bakozeseza amagye gawa ge Sudan nga bakolaganye n'Abaisirairi. So factors nyingi nnyo ekirala omuntu omu yambuuza nti omuntu bw'amala okumalayo lanka z'amagye zonna afuuka ki? Aba alina beera president magye tosobola kubeera ng'oli field marshal nga basegirinya ate bw'ojjako orders anti kati of course okuwummula weekuli ne magye tebawummula owummulenga osigale nga weebuuzibwako ku tebawummula kyova olaba waliyo abantu abalowooza nti baba bazimba amawanga amagye tebageetaaga. Switzerland is building a nation naye gaffe tetwetaaga amagye kubanga bamanyi nti amagye efuuka exclusive community tebegabeera ga buli muntu naye bwe gabeerayo gacumulatinga power naye nga ate galina okubeera subordinate ku civilian authority. Eyo hegemony mu maaso eyo mu long term ereeta conflict. Okiwulira era nakati wano mu Uganda waliwo abaserikale abagamba zisinza kubira Kyagulanyi saluti. Who is Kyagulanyi? Zisinza kusalutinga Besigye. Who is Besigye? Nenga kano. Of course abagamba nti tetusalutinga Kyagulanyi baga at least tuko mugisha muntu obaani oba Besigye abo baafande. Nezo sinza kubira mulimi wa Lumonde saluti. Aba basirikale mbalabyeko n'amazoga baga don't embarrass us. How can I salute that? Oyo artist mukubi wa Dungu oyo.
ne mu abatasobola nakutwala buyinza naye nga ironically mwali mu magye is an active serviceman of the UPDF ate ne Kyagulanyi mulamu ate naye ayagala ki ntebe ya bwa president. Now eyo relationship eyo bwebanga tebaddeeko na factors ziginterveningamu mu maaso esperinga doom. Imagine omukulembeze ono omusirikale ono ng'akuze nafuuka ame commander. Ku same incident ne Kyagulanyi nafuuka president wa Uganda. Ebigambo ebyo bibakomezaawo babeera bati. Buli omu agamba so tolaba nti ebyo bigwera mu kifaananyi mulimu factors ezifevalingaku. Wanaganze sifugwa civilian. Sitegeera civilian. Civilian inayagamba by virtue nti nina popular support nze commander in chief nkuwa orders. Amukulembeze gwanga erya Uganda General Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'avumirira ekikolo ekyakolebwa mu ggwanga lino erya Guinea Conakry n'ategeeza nti ebyo byaliwo mu myaka gy'enkaaga era kyali kizibu kyamaanyi nnyo mu Africa. Era n'agamba bano babajjawo babagobe bagende. President Museveni yabadde mutuufu bw'agamba nti bino byali that was the politics of the 60s. Yes. Era naye mweyajjira. However, mbadde njogerako n'omwami omu nga ngezaako okuteekerateekera show eno. Agambye ebigambo bino njagala bikootinga nga agamba nti President Museveni alina revolutionary insights. Naye zisusse ku stage eri nnomo ne zifuuka obulwadde kati President Museveni ali delusioned. Ayina ensi gy'alaba etaliiwo. President Museveni alowooza nti ali very close to God. Abulayo Katonda okufuuka Katonda. Nti era asobola okukola nga Katonda nakerenca nagamba let there be light and then light comes. Museveni walowooza. So ali No. I thought you could understand, you could grasp perspective gyenjogereramu. Maybe to nabagitegeera. But what I'm trying to drive at, nti President Museveni ali disconnected in a reality. Ye tamanyi nti waliyo internal issues mweri eggwanga erisaana okuinterrogatinga before you wish abantu bajjeko go wabaleese agende ye tayagala genda because they also say an element of Ugandans abagamba mbu yajja by criminal means, therefore it doesn't deserve title of a fountain of honor because it is a product of crime. Bakuba akalulu ne bamuwa obululu 13 n'agenda mu nsiko n'akola effujjo. So there is that group of Ugandans at every day number yabwewera. So nze ndowooza nti as a head of state, as someone who is seen as a father figure mu continent, nze ndowooza ekyo sikyandibadde atandikirako. Yandisoose kutegeera bano abawambye obuyinza bagamba ki. What are the underlying factors for a coup? Two, abantu b'omu ggwanga eryo baba werokaminze. Baba werokaminze, it's enough. Museveni as a statesman, as a Pan-Africanist, as a leader, as an elder of the continent, and badaba gamba nti can your leadership be transition? Because as a continent we would want to appreciate nga maje muzizayo obuyinza mu bantu. Okitegedde banga naye bwe yajja yagamba wano siriwo banga lyonna fenga amaje tuze kuteekateeka basiviliani balemeddwa but we are helping them to prepare nakalakateena. Bamala nagamba mumanyi constitution gye tulina eri controversial, eriko question marks, tukole constitution empya. And population yali emugobereraawo all the way nga tebawakana tebabuuza. Because so naye yandibagambe nti mukole ngaffe bwema mukutte obuyinza nga mugamba oli yakute musemateeka. Obukulembeze bwamwe bubeere temporary. Mugende mugenda fuga emyaka 5 mutegeka akalulu akamazima n'obwenkanya, we would all applaud him. It is being over entitled. Kugamba abantu bali nti bagende sigo abaleese. Okay? It is being over entitled.
Two, Uganda nga tukyalina obuzibu ne Rwanda because weeyogedde ebyo second subject abadde Rwanda. Tulina ekizibu ne Rwanda atakiraba muzibe oba mwana muto. Rwanda eringa ensundo y'omunyindo. Ensundo bwegejje tumbiza nyindo. Kale ate bw'okwata obubi ensundo eyo oyinza okuluzinga ki? Angola yali mu nsonga eno. Of course, fe abagoberera bino ebintu, there are many powers at play ku nsonga ya Rwanda. Naye President Museveni ali smart. He pretends like there is no problem. Tebiriwo, they are just small. It is okay. It is a point of concern to drive our East African community, East African Federation, common currency. If we have a member of the East African community, Gambia, Bana Uganda Timuja, it is that big. Ne President Museveni achiwotalinga down agamba it is okay. My son has the problem. East African community liwa mu nsonga ngazi. You see, I admire the idea of the East African community, but I disagree with the approach of building the East African community. Kati ekimu ku kibuuzo ky'obuuza naffe kye twebuuza nti abantu abanatera ogenda mu political federation, abagala economic integration, common currency and what have you, by now twandibaddewo ne team actively eyingira mu friction eri wakati wa Uganda ne Rwanda ne tukiharmonizing, because we can't dream of a federation nga Rwanda egamba mututwala speed muze sibirimu wakiwulira. So President Museveni, I think he overstepped his importance by such comments about eggwanga erigezaako nalyo okuzimba ki system zaalyo. Maybe olwokuba President Museveni naye kafulu mu kutiginya semateeka okuyisaawo byayagala kikirabu kyabwe ekyo weekiri ekyaba president. Ate Museveni mweraliikirivu because every day the number of African dictators who rule through malingaling with the constitution bulinaku ekendera. The last omukubo yoyo Conte yakoze kye yagenze. So ndoza President Museveni bino teyabyogedde in the spirit of a statesman, teyabyogedde in the spirit of a father figure, ne yabyogedde as a member of the African dictators who rule by manipulating the constitution. So yabyogedde kutaasa munne bwe batera okukola omuze gw'okutiginya ssemateeka, ne teyabyogeredde mu mutima ogw'okuzimba democracy mu Africa, because I think solution would be okutunulira mu internal factors na advisinga progressively. This advice is retrogressive because abakuta obuyiza tobagamba mugende oba olina option emutwala majoba kube ne ojaba kuba ogaziye ekizibu. So the solution now is okay, muzze mwebale tubasanyukidde, but this would be the way forward. Ate abasirikale abo nze nabagadde ebibavuddemu bipromisinga bagenze mukomera ne bataba political prisoners, ne bagamba nti ffe tetuze ku revenginga, tetuze kuwolera ggwanga, ne tuze okutandika chapter empya. Era balina appointment y'omwami gwe bakoze nga bagamba ono tumulonze okusavinga mu government yono olw'ebikolwa bye ebirungi talyanga ku nguzi. I like those guys. Nzikiriziganya nabo. President Museveni statement ze singa mbadde mu advisinga si yeze yandikoze. Mwami Kyaguba, ekibuuzo kimubuuziddwa nti democracy ali practiced oba ali exercised mu kukyusa abakulembeze, nategeeza nti si kyekyo kyokka wabula waliwo n'ebirala. Okkiriziganya naye? Democracy of course mugazi ate ndowooza there is no state of absolute democracy. Yenna gyali akyagezesebwa. However, waliwo models ezibadde successful to a certain percentage abantu ze balifalingako nnyo. So I also nange nzikiriziganya nti si kukyusa bukyusa president mu kalulu. Waliwo ebintu ebirala bingi nnyo. For instance, nga tetunagenda kalulu, abagenda okakuba ba appreciating nti amaanyi gaabwe gali mu lupapula olwo lwe bayita akalulu. Because if bwe baba nga tebakkiriza nti amaanyi gaabwe gali mu kalulu, then akalulu tekalina mugaso, tekakyusa, tekabawa bye bakola ki bye baagala. Sikkiriza nti bwe tumala okulonda abakulembeze nga bwe twakola mu Uganda, kakati olwo bo tuba tubawadde open check bakole nga bwe baagala
minus our input. The question of participatory democracy, we have to be involved. Parliament, we begenda kuteesa yadde twabalonda bebateesa birina okubanga biri relevant kuffe. Era twandisigazaawo n'obuyinza nti Kyaguba bwe tuba twalonanga MP wa Makindye West. Ne batuse Parliament ali mu birala twandibadde ne powers ezimulikolinga. So the democracy by just election is not enough. It kisukawo kigaziko okusinga abakikomya ku kalulu kokka. Oyo ye Mwami Mayanja muwulidde nga ate ayongera okubanga ataanya ensonga. Tukyagenda maaso the voltage program gy'oli mu kulaba amannya nze Omumbejja Luwedde Lilian era nga Mwami Kyaguba akwatiddewo omuzindaalo. Waliwo information gyagala okuva muganda waliwo ekigambo kyange n'agamba nti eggwanga President Museveni bamala okujja bo ne balyeriza buli kimu ne bakikola nga bongeza nga bagamba kino naye asaana kimanye nti after the amendments of the Constitution in 1995. After the promulgation of the Constitution by 95, the first amendment was in 205. Okay. Waliwo okulonda okwategekebwa mu 1996. So kitegeeza ye President Museveni yakirekera abantu. Togamba nti kubanga Kawanga Ssemugeeta yali wa magye. Yali muntu. Yes. Naye jene yesimbawo. Yalina mu government ya Museveni. Exactly. You can say. So, si buli omu nti yali wa magye ku olwo okujja okwesimbawo. So babalekera omwaganya mu 1996 mujje mukole ki mwenna asobola ajje yesimbawo asobola okubeera president wa Uganda. Ne bakijja mu magye. Kati nange kano katwale nti ba participants mu kalulu tebabeera beesimbyewo bokka. Akalulu kabeeramu ba players bangi. Akalulu ka 1996 yes. Kawandiikwako ng'akalulu akavugibwa amagye. Nze Kalangala Action Plan Unit. I can go on and on and on and on. Ezo ze factors ezikafuula nti presidency mbi mu demokrasia gwe tuzimba. Ate n'abamagye obanga muli mu democracy n'abamagye obaliramu because they are countrymen and women. Okay. Meaning they play a vital role mu ggwanga eryo okubeera nti achieve the democratic way of doing things in the country. So tetugenda tunuulira nsonga gamba nti bo tubajjemu tubateekewa. They also have a role to play. Tanzania babeerawa. Nera bwe bali. Bwe bali. Bajja ne bakuba abantu. Bana abakuba juzi wana amasasi abantu ne bafa bali baki. Angamba mu kalulu. No, I mean. Omusajja wa mu Tanzania abadde yakaddanga yagenda yaddukira Malawi. Actually yali agenda mu France. Teyakakoma wano nga Magufuli afudde. But everyone was singing magnification. You get? Therefore, we don't need to blackmail our country because we see light in different countries. And our country is so democratic. Kubanga buli kyatutunuulirako omuli omu akikola mu mbeera egyayagala gyakitunuuliramu nti entuufu. Mulimu abeefuula nti they are players of democracy mostly nga balowooza nti basinga naffe. Naye ng'ate oba otunuulire ku Rwanda gy'obadde yogerako sijogeddeko ku bya democracy. Ogambye nzize mu studio nga sinywedde. Ndi mu kugamba obuboge nyine oyogedde wano ogamba nti tulinamu obutakolagana bulungi okujjako oyo atakiraba. Naye nze nange nkiraba nti waliwo naye oliwo abakugambye nti omanyi we are in East African community. We can settle these matters as Africans in the category of East Africa. Gwe n'ogamba nze ebyamo tebinkwatako. Nze nina Abafalansa mikwano gyange, nina Abangereza mikwano gyange. Twakiraba wano mu America. Argentina were part of America.
Mexico were part of Americans. And actually, I don't know what you call Bona, they were part of Americans. Now, yeah, besanga nga bafunye ekizibu bo balowooza nti for us bourgeoisie now tetwetaaga kwegatta ku balala. Mwagala okwegatta mugende mwegatte kwabo, but for us we don't want okubeera nabo. America ne Canada ne bakola omukago, New York ne bakola omukago, bo ne bakola ekyabwe ekyawamu ekintabwe. Bwe bakola ekyabwe kadwe ina bali bali mukwegomba kubayingira ba Brazil bani. Bo bagamba no, for us we already established ourselves, so we are moving forward. We don't need to fight for you. Ntimane tuwe guide de banga nene mujemu twegata ko muganye katinga Rwanda yega eganye okubeera okukola gana mu mukagonga mu byensuubuzi, mu byobusuubuzi, mu politics, kwa we need political integration. Boba ganye boba lowoza for us we are bourgeoisie, we are small country, but yes, but why are we dealing in this omukago guno tulabeti tukazia ebyefuna tukazia market kimala oba gwina kye gukoze okusobola okulaba nti Mwami Kagame yaliko president, yaliko chairman wa omukago. You get? Mwami Kagame yaliko chairman wa omukago. Meaning agulinamu omukono. Wobanga ogulinamu omukono gwe okumanjika tokyali chairman, lwaki okivaamu n'ogamba nsuubira waliwo ekitali kirungi mukanye bwe mubeera mu nnyumba yammwe ng'omwami n'omukyala muyombera mu kisenge ate tojja mudiira wali abaana n'obagamba mukimanyi taata wammwe kino ne kino ABCD musooka kumalire mu kisenge n'omukisenge bya mu kisenge aby'abaana betaaga kumanya tewakutuma betaaga kumanya fees ziriwa dadi genda ku ssomero emmere bweri mami ogenda afumba leero amata ebyo byokka bibataaga okumanya tebagala kumanya byemu bimwesuze muyomba ebyo mubimalire eyo abaana mubaleetere omugaati mubaleetere bagende ku ssomero mubaleetere amata abaana kyebategeera so n'olwekyo ffe tetusinga okwetaaganga mu mukago gwaffe gwa East Africa n'abo abaguganyulwamu gwe mugaati gwe mugenda okuleetera ku meeza kwe kusakira amawanga gammwe kwe kwongera obutale bweyongere kwe kwongera political integration yeyongere nti mwe wamwe democracy wamwe mugisizazinga mutya neno Tanzania democracy wabwe mukwata batya ne Congo omuyekera abayingidde nga yagala kubatabangula. What do you do as a group, not leaving everything, not leaving these things for an individual? Nti ebyo ebiri Rwanda nze ewange tebinkwatako, ebiri Congo ewange tebinkwatako. No, ebyo tebinkwatako bigenda okuleetera ebintu abawanga agamu basigale emabega, kubanga ffe tulowooza nti as omukago gwaffe, as a treaty, we need to work closely together okumalawo obutabanko bwonna obusobola okutuleetera amawanga gaffe okudda emabega. Tuleme kubeera nga aba Mexico kati abegomba okuyingira mu kago gwa USA, oba aba Argentina bakitaaga okuyingira mu kago gwa USA, oba aba Brazil. Kubanga Argentina yali esinga okutunda amata n'ennyama. By 1970s, they were the world leading meat sellers in the world. Naye buno obudde begomba n'okugamba nti singa naffe ennyama yaffe tugitwalayo mu USA, but they cannot. Native milk abasirikale baffe, they cannot do that. Kuba kati emmere tugijja mu gundi amata Bungereza yatuwa naye kati gava lwaki Russia netuwa tinned meat. Why? Nga Argentina yaliwo because wagana okwegatta kubalala, now they are suffering locally. So Muganda wange that was a simple chamber information njagala. Yes. nga tunnaba muzindalo still ku interview eno omukulembeze w'eggwanga yabuuzibwa ku nsonga y'amagye aga Uganda agatwalibwa mu ggwanga lino erya Somalia, era n'ategeeza nti ensi endala terina kulwana ntalo za nsi ndala
teyina kweyingiza mu ntalo za nsi ndala bwaba baagala bo beerwanire oba bano bannamagye oba balwanire ewaabwe okkiriziganya naye. Your question is not clear. It's not clear. President Museveni yagamba yatwala amagye Somalia naye n'agamba terinse sana kweyingiza mu nsi ndala. What question is that? Nga amagye gaffe gali Somalia. No, that was a remark he made upon withdrawing UPDF from Somalia. No, guys, yesterday, the other month we took as a soldiers to Somalia. Era ne bongerako ne bamutegeeza nti amagye mwami kyagwa so complete ne bongerezaako ne bamugamba nti amagye agatwalibwa Uganda agatwalibwa Somalia agatwalibwayo okutebenkeza mirembe naye ate olutalo oluvudde mu bad ne ludda mu waasi. President Museveni yakyogera eyali amuinterviewinga kyekibuuzo kye yamubuuza omukulembeze w'eggwanga n'addamu ensonga era president baba yakiddamu nga tamufunye mwebaza muzeeyi jjajja amanyi ovuma ate abo abasajja abakadde boogera amagambo kati olutalo luvudde kiri compared ku mwami kyagwa kiri compared ku ki ekyabadde mu ggwanga erya Afghanistan amagye ga America bwe gaggyibwayo gaba gakaggyibwayo so embeera n'etabanguka mu ggwanga eryo obuyinza bali so kiri compared ku kino ekiriwo nti naffe Uganda twatwala amagye mu ggwanga erya Somalia nga waliyo olutalo naye ate olutalo lwava mu kubeera bad ne lufuuka waasi nti amagye gakyaliwo. Somalia egenda kufuukuka. That's what you mean? Yes. Noli kyali ategeeza? No. By the way, tugezezaako okulaba America yasookayo. Somalia. Era ffe okulaba nti ffe tugezezaako okulaba nti eggwanga lya Somalia litebenkera. Tulina ebintu bingi ebikoleddwa. Amagye gaffe twasooka otwala amagye mu 2007. Yes. The first batch of UPDF outside Uganda was reported in Parliament yali yakomeka by Honorable Winnie Byanyima. And by then, the authorities denied. Byanyima produced evidence to that effect. 2007, it wasn't 2007. Byanyima wasn't in Parliament in 2007. Okay, whatsoever. Abasirikale baffe abasooka okugenda e Somalia bagenda 2007. Abasirikale baffe yes. Naye now since then peace, at least peace has prevailed in Somalia. Ne basobola n'okutegeka okulonda peacefully mu Somalia. Ekyali tekibeerangawo era kyonna kikolebwa nga amagye gaffe mwegali kubanga bagezezaako okuba traininga n'oba traininga nga bakozesa obukozi bwaffe obwawano obwa peacekeeping. Somalia neetereera tusuubira bwe tunaavaayo tujja kuba tulese omuzinzi ogw'amaanyi in Somalia nga basobola okwekuuma bokka. So omwana bw'abanga asobola okuyimirira mu nyumba nga weyetengerera n'atandika okuyimirira n'atambula bayiga okulya bamujja ku bbeere. That's what we are doing. We are still feeding the comparing nature mu ggwanga erya Afghanistan. Omwami ono yali omukulembeze w'eggwanga mu kiseera ekyo ye yadduka n'agamba eggwanga nange kati ndireseewo ngeri bali gye bagenze nange kaŋŋende naye omukulembeze w'eggwanga eri America omwami Joe Biden yategeeza nti omwami ono yali atendekeddwa okumala emyaka egiwerera ddala 2 ng'atendekeddwa amagye ag'eggwanga eri America naye ate bali bwe bagamba okay kati naffe eggwanga tuli bakwasizaamu nammwe mulitwaleko mu maaso bamwetengerere ngammwe bali olwagenda tulabanga ate bano nze obanga ontendesa omusomesa
nga ngenda kusomesa chemistry naye ng'essomero lirimu abaana 2,000 ate nga buli baana nga otendese ndi muntu omu ngenda okusomesa chemistry laboratory yo terimu reagents naye nga essomero lirimu abaana 10,000 osuubira okubeera effective ng'abalala bonna tebalina kye bamanyi tobabuulidde nti omanyi ono omusomesa obeerangako nanga buli kawungeezi kale abalala mwe abaagala okuyiga ntemubeerengako nange akawungeezi mbayigirizeemu awo bwe tugenda okusomesa abaana bano without reagent amala mu laboratory ono omusomesa yali omusajja bamutraininga ng'omu abalala bo baali mu kulwana ate abasuni eggwanga lyabwe lirinamu abo abasiraamu abagamba nti ffe ekyaffe n'akali akaani waliwo gamba nti kasibira mubbwa ne n'akali akaani kano kange naye kano kaffe kati kyekiri ewaabwe kano bo baagala nnyo kange naye nga si kaffe so n'olwekyo abo abali eyo enjawulo eriwo abasuni n'abasiya balinamu enjawulo nti bo bana abasiya bamanyi kano kaffe be Basomaliya era bamanyi ensi yaabwe bonna bagiganibwamu kyenkani naye bali abasuni bo bagamba kano kange gwe munaye tokasheyalingako so n'olwekyo mujja kutuyamba mukkirize nti bwe tunaava mu Somalia ensi ejja kuba etereera kubanga nakati weeri tugenda kuvaayo nga beetengeredde bave ku mmere ey'okubaliisa babe nga basobola okugula emmere n'okweriisa bokka. Tweyanziza nnyo mwami Mayanja tunulanga alina kyayagala okwongezaako ensonga ya Uganda manyi Kyaguba alina ekigambo kyeyayogedde kyankutte bubi nti tuleme kweyambisanga spaces zino ku blackmailinga nsi yaffe kyannumye. Kyaguba blackmail si gye tuliko because blackmail omuntu acreating ekitaliiwo ebintu byetwogera ku Uganda ebimu tuba tubirabye ate tetubyogera nti tulina gwe tubigamba naye ffe tulowooza nti entandikwa y'ekizibu okukinogera eddagala kuba kukyogerako. Ebiseera ebisinga twesanze nga ebimu ku buzibu bye tufunye mu ggwanga lino byajja lwa nsonga tetwafuna space ebyogerako. The 1966 conflict ey'omu Lubiri if these guys had space to talk tetwandifunye ki. President bamugamba nti Muteesa alina brigade namba mu Lubiri n'aleeta naye n'ayita battalion y'ejjinja neyewa nesembera nga zigenda kulumba mu Lubiri awali watawera mundu 10 ensawo yava nekola ki. So Kyaguba kitwale mutima mulungi nti okwogera ku Uganda nga tuli mu Uganda nze soogerera ku Uganda mu America era sijoogererako Kenya era bwe mbeera e Sudan nze nkusinga okwagala Uganda naye bwe mbeera mu Uganda nga njogera ku Uganda ate nga ndeme njogera nabo olulimi lwe njogera nkakasa nti baluwulira nze ndowooza nti mbangattako. Naw ensonga y'okudeployinga amagye gaffe ebweru erimu ekizibu kimu kyokka nti it is done by a specific class. It is not a national subject. Nkireese nga mmanyi nti kinaayamba Kyaguba okutegeera ekikyamu ekikirimu nti amagye gaffe gakwatibwa amagye ga Uganda kuba bwe ngamba agaffe manye ekibuuzo omuntu kyajja okumbuuza. Amagye gakwatibwa ne gadeployingibwa e Central Africa Republic, e Cameroon, e Liberia, etc. Naye nga Parliament ya Uganda yali temanyi. Emboozi eyo ereetebwa mu Parliament by Honorable Engineer Winnie Byanyima. Then abakungu mu government basooka kwegaana ne bala ati leeta obujulizi nti
obukakasa emabegako waliwo sitole z'amagye waliwo ebifaananyi Daily Monitor bye yaleetako eraga abasirikale abalina uniform efaanagana n'eya Uganda nga bashevinga omukazi. It was a big scandal era Daily Monitor yakubwa mu mbuga z'amateeka naye omusango yaguwabula. Kiki kyendeeta mu bino nti singa bannayuganda bali involved mu mboozi y'amagye gaffe gagendawa kukola ki kyandibadde kirungi nnyo. Tetwasalawo okugenda Somalia ng'eggwanga. It was a decision by a selected few. Era tetumanyi kiki kyetuwaddeyo na kiki kyetufunye mu kugenda Somalia. Ne wali ababimanyi abatono ennyo bakola ki babimanyi. Tetumanyi tetwebuuzibwako bwe twesanga mu kubagana ne Rwanda e Congo. Ne tutwalibwa mu kooti nga tuvunaanibwa obubbi. Era omukulembeze yaffe n'agamba nti abalala bwe baba babba naye nze nafunayo muggo ntegerekese. Now ng'owumba mwami Mayanja. Ekibuuzo ekyo President Museveni yakizeemu bw'atyo lwa nsonga. Ne ono Conte gwe baamamuddeko amagye agabadde gamukuuma gadde ga Uganda. I'm not blackmailing you, sir. Ku eyali e Burundi Pierre Nkurunziza addukire Tanzania amagye agagenda ne gastabilizinga ne gakomyawo Nkurunziza gaali ga Uganda. Bino ne bwoba onontwala mu kkomera nja kubiddamu kubanga nina evidence. Therefore, the problem here, the President Museveni yesanze nga trends zikyuse. Big Dad America were pulling out of Afghanistan. Therefore, the puppets singa Uganda naffe tulina okupulling out if the orders say so. So, echo president bamukute flat-footed. Okuga nti bano nabo bakuze bekolere ku bintu byabwe. Naye nga President Museveni ali ebimu ku bimuwandiikibwako ebirungi nti ye musajja atakkiriza nti ebizibu bya Nigeria biyingiramu especially oku providing a solution. I don't know oyo Museveni yabadde ayogera oba tibahabulwa yadde ayogera agamba nti tuli batuufu okuva Somalia because we think Somalia is now good to fend for itself. Naye omwogezi we mu studio atugambye nti balina baaci endala abasirikale 107 abagenzewa Somalia. Nzirayo ku kiri kye nagambye ebigambo by'omusajja oli President Museveni ali delusioned. Bw'oteekamu factor y'emyaka ebimu bimutabukako. Naye nze ndowooza nti si kibi amagye gaffe ogende Somalia bwe kibanga kyakutaasa obulamu bw'omuntu bwe tufaanaganya Steve. Njagala okwebaza abatulaba, njagala okwebaza abalanga naffe, njagala okwebaza technical staff. Tekitera kuba kyangu kuyimirizawo shobweti mu mayengo gano aga internet agabukabuka naye feedback tuzifuna mu bantu show ekoledde ddala omulimu mulungi nnyo nze nebaza bwebaza mwebale kutukyaza. Tweyanziza nnyo mwami Mayanja. Mwami Kyaguba ekibuuzo kino kyazzewo wayogedde ku nsonga ya democracy ku kiri ekibuuzo kino abuuzizza oba kirimu n'okukyusa obukulembeze ne bakuwa examples kubanga gwe wawadde examples n'ogamba Zambia, South Africa bakyusizza obukulembeze okuyita mu kalulu ate gwe be bamu ku examples wawadde nabo naye n'akuwa examples n'agamba Zimbabwe, late Robert Mugabe, now Rwanda, Cameroon, Uganda, Museveni President Museveni mu 1986 we yayingirira nga baza okubanga ate wangula olutalo olwo. So wano mu nsonga eno yabadde ayongereza ku kiri ekibuuzo ekya okukyusa democracy wali exercise mu kukyusa obukulembeze naye nakuwa examples nga bwe zino kuddeyo. Yeah. No, President Museveni kyayogerako gamba nti ebyaliwo mu byakoma mu 1960s and 80s nsuula yabadde mutuufu. Muganda wange waba agasseemu ne Uganda nyinza ogijjamu kubanga ye Museveni yeebuuza ku balala ku banywanyi be n'agamba ekyamazima eggwanga lyaffe mulimu okurepinga abakazi, mulimu okulisa abantu sabbooni ne sapatu naye bannayuganda tebaaleetaaze kubeera bwe bati kubanga moto yaffe eri for good and my country. Okay. Mwami Kyaguba sibula batulabi. Tusaba tukwatirako tujjemu
emitima gino emibi egy'ebitimatima tusigaze abannayuganda abatuufu. Okay, tweyanziza naye for national building we need to work closely together n'abalala ba political players mu ggwanga Uganda okulaba nti tujjawo okweyagaliza mweka kubanga sente monetary terms ezize mu kalulu zesinza okuleeta eggwanga lyaffe okubeera retarded. N'olwekyo ngenda kusaba tulina ogenda mu maaso. President Museveni yafunye ekirabo, yafunye award bamupresident ye key member mu peacekeeping in the Great Lakes region by the UN special envoy. So we appreciate it is by virtue of the time he has been head of state. Tuyanza nge mwami Kyagulanyi webale nnyo webalire ddala abatulabye ne ttiimu abatukyazizza leero ku show ey'olwaleero mwebale kuba nti kyemanyi abalayi baffe bafunyeemu wetujja wano is not odira ogamba nti tuzze kuwakana wabula tuba tuzze kuleeta nsonga entuufu mu bannayuganda nabo bafune ekituufu ekiri mu nsi yaabwe gye basobola gye bawangaliramu oba gye bamanyi gye baava abamu ne bagenda ebwe bate. Tweyanziza mwami Kyagulanyi batali mu kusiibula naye njagala okubeebaza mwenna ababaddeko osobodde kubanga mpita mu comments njagala okwebaza ttiimu gye nkoze naye producer ye mwami Rogers Tulehabwe ali ku kamera mukyala Anita Musimenta bw'olaba ekifaananyi ekikyuka eno n'eri mukyala yali mu mitambo egy'ensonga eno director mukyala Tenjo Teddy akambagalize week ennungi olunaku olwekyo temusiba omulangira Nakibinge ku Mighty Drive so mbeere bulungi mweramu. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.